bangobe totale mu association nenga ndi member bambule mu engoye tebansa su descente zange za wa member banga limaze mu association bende kulya city mulemu kwesirwaza katumba oye did you hear katumba oye anyway ene mbere ntamye kangere mu bala Simanyo musala gw'abasomesa ba arts government yakkiriza okugwongeza. Abaana basiiba beesambira mpiira ku masomero. Abalala ke kadde ke bafunawo okuyiga okuvuga eggaali. Twawulidde gavumenti esuubizza okugoba abatadde mu bibiina. Naye oba muna abagoba nga bangi abalala bali mu kuba pulaani zitandika kulima. Nja kukwata enkumbi. Nteme ebinya byange ntekemu ebitooke nsime muwogo n'emmwanyi ntekemu ebikolo eh newe munadda mu nkumbi abaana tujja sigala nga tubasomesa chemistry ne biology tufune ku banna science abawirako by the way buli kimu kifugibwa science kati njagala musoke mutunulire amasiga asatu agafugaline gwanga tulabe munna science ani owinyudoro Mbwati kamwa. Owinyi doro munnamateeka sebu. Abo basoma history ne English. Tuweyo omulala. Tugende ku executive. President Museveni. Nga tekwani. Mwagala ndeeta lupo. Mbaletene na banja. Wandi banno omutuufu. Kubanga kubonna siwuliddeko yasoma science. Niye kati ensi gyeraga. Bwana mbwati kamwa. Tufuneya waba science tubawe ebifo ebinene. Katulete kisa besi je dokta. Yaba tukulembera kubanga ya ina waka. Ya tegererensi. Waba alida akalulu why not. Gwechobo manya. Government yara gideba ara disi neba kawo. Okugwa baba somesa abata dekumirimu. Katena okugwa bagwa basinga na ina nemienda. Jedi yao jiringa nkoni za bugundi za bishop. Sio bara disi baba asomera dala. Abamba ina nebaluwa zaabu. Bagwa. Baine baluwa za kalumwezi. Zeba tuwalange biwandiko. Wanabasawa webe karakasi. Abajiasivaji ya nebakole emirimu. Ate mwatu subi za tumuina UPDF soboro kole emirimu emirala. Erache chidako. Kupangise na aba chuba. Bajeba somese English no Luganda. Kakati mugende muletave chuba. Bagende mukirasi. Basomese tubarabi. Uwari loli nobu sungu. Mwe. Tujaba kole emira. Mukyako lima. Abakazi b'ekazo bo balinze kulonda kwa bukiiko bw'abakyala. Naye ku luno mbu balina bye bakyusizzaamu. Kakati mwe bannamawulire mbabuulira. Mugende mugambe muzeeyi nti abakyala abakwagala nnyo naye jasiti bakyusizzaamu katono wano ab'ekazo. Maama Nagundi, vibe ngeri waggulu. Mbu wamma kye musinga okwagala ze ssente za parish development modo. Mufisenga wezi siba kaviri muone ebiwani. Ebiwani byafuka ebiwani. Omukyala abuka mukatini ekiwani nekigwa wansi. Olw'ensonga talina sente zisiba kaviri. Naye za parish modo bwe zinajja tujja kusobola okusiba ku buviiri. Iyi naye abasajja nga balekezo kameza. Basaba akameza tekakyawera abasajja badduka. He, ze simanyi na kyatuuka mu nsi. Naye abamu mufisaako kyokka abasajja olubasaba mubawoleko nga mwekuniza. Atuwa msajja botereke ebitano waitawo wiki na kugamba tola wezo sazirizi wako zechi ze watere sate na uzijayo na muziko zese wako. Government where are you? Government ilina chibanga mmiti yana. Kulaba chaviri deko msajja mkuru sevirumbi. Okwebeleke embuzi ya mulirwana. Sevirumbi chiche chakuviri deko kwate embuzi. Tomanyi, yu rudebanga chinga webeleke visoro vya banno. Gwegusose. Katubuli, embuzi wajie gombi yekoji. Maso, elina hipusi, oba tutu. Isina jie gomba. Ye ya mkute ya aliwa. Jango tubuli ya wama, wama sanzotia. Nze musangi danze kenyini. Ngane wali, abamze kono unanga wali. Na akoma kuchoto che na andaba, na alioka ye mulango musota. Na ene mberabu gere gere, pake wajajawe. Nasa anaka, agendo kuka, nga wetuli mutoi mmoje. Echichi, omuje mukavu yonjo. Mutoi mmoje, kuonde betule lolo ayo sikuleka chita. Niende ya kee mbulua, huja ni batu yama. Na ya gambi, eno ye mbuzi jaso kedeko bitufu. Kala musanga mbona, kajiriko ya jemwe mpare, kajiriko.
Naniye kukatini kane nyeka. Na duka na abuka. Na abuka sue nyinga. Kuruno mumufunyi. No sasi la mazima fabasiva wali kumbuzi. Nga tutumiayo kakilo. Sebirumbi. Okwa totie mva. Na insonge yombi nyo. Bandi badde babyenda ku nsonga y'okwata enva kubanga ezo enva z'abantu. Naye waliwo abagamba mbu yeegomba n'ebisolo ebirala. Namusanga yeetegereza embwa zaali ezi nga ziri embwa bbiri. Namugamba naye Ssebirumbi. Lwaki weetegereza nnyo embwa si mwaba n'akwata abakazi abakadde? Nga n'ebyakola abiwummuzza yeetegereza bw'ayiika n'endusu. N'okwoza ng'akuvuddeko ng'atunudde nga yenna aweddeyo. Namugamba Ssebirumbi ng'otunuulidde embwa. Yeze embwa zaali zikola ki? Zaali zaali gomba. Twafa dda. Bangobe totale mu association naye nga ndi mmemba. Bambulemu engoye. Tebansasudde ssente zange za bwa mmemba bange nga limaze mu association. Mbeze kulya ssente mulemu kwesirwaza. Katumba oye. Did you hear Katumba oye anyway? Enembere ntamye kangere mu bbaala. Zungulu, zungulu.